Banafe abakola emirimu egyenjawulo muje baleko jona jona jokola oba jokwasiza kengalo chechine ekirungo kya business nango mumbeja ndagire leila mu mawanga agakulakulanye abantu abagala okwezimba abakola nnyo okunoonyereza mu business zaabwe n'olw'ensonga eyo wanewaffe naddala munafali na business entini kiba kyamakulu kiba kyamaanyi ate kiba kyamagezi okubeera ng'onoonyereza ku bintu ebipya ebiri mu business nina kutunda ntya bakasitoma nina bakwata ntya ngeri ki gye nsobola okuteekateekamu ekintu kyange ky'entunda bakasitoma basobole okukigula kye tuyita okunoonyereza osobola okunoonyereza ng'oyita mu bakasitoma n'abantu b'okola nabo wamu n'okugenda neweebuza ku bakugu yadde abakugu olumu bayinza okuba nga ba buseere naye abantu abakwetoolodde be bantu abasooka oba b'olina okusooka okukozesa ng'okola okunoonyereza okututumula bizinensi yo w'obeera ng'okyali awo olera mikono oli ku business yoliya olindiridde ekinajja kyekinajja kiyinza okubeera ekibi naye wononyereza ebiseera ebisinga osukka ku banno oba abantu bemuvuganya nabo kyekyo ekirungo kya business webale kulaba gatali konfufu wona osinzide.